Paniza gwe natulaga ku BS TV. Mabatu gwe ya tubebaza mwe naba subscribing naba likinga videos afa tuteka tubebaza. Timwe bali nyote mukola cha manyi nyote mujango uko. Anze sinya mike nga bulijjo era nga unako osobodde okubanga jana mauli agennaku nga gego kufa kwa wade speaker wa parliament wa Uganda gwaita omukulu JACOBO OULANYAH oba gwaita right honorable JACOBO OULANYAH ono asobodde okubanga afa olunaku olwalero nga afiride wale mu kibuga kibaita Seattle mu ggwanga lya America gy'abadde ali mu kubanga ajjanjabibwa okumala ebbanga eriwezeeko. Musajja ono yasobola okubanga azaalibwa nnaku z'omwezi zali yasobola okubanga zali banga nakuza mwezi abiri mu satu omwezi ogwo kusatu omwaka gwa 1995 era nga wasobodde okubanga afiira nga alina emyaka agibadde 1995 egy'obukulu. Omusajja ono ebibadde bijja byogerwa nti musajja mulwadde era wiiki ewedde yasobola okubanga gwako yasobola okubanga oboolyamawulire gavaayo nga googera nti omusajja ono asobodde okubanga afa ewali abakulu okuva mu gavumenti ya wano okuvaawo ne babanga bawakanya ebintu bino ne basindika amyuka speaker wa parliament yaffe right honorable Anita Monk okubanga agenda okwoteeka kuteka ne Chief Justice Owinyi Dollo n'omusajja omukulu president w'ekibiina kya Democratic Party kubaita Norbert Mao okubanga bagenda okubanga bavaayo okulaba embeera y'omukulu JACOBO OULANYAH gy'alimu. Bavaayo maaso na batugamba nti yali mu mbeera mbi era nga lyetaaga ssaala zaffe okubanga tumusabira okudda engulu naye tutasobose kubanga olunaku olwali amasobola okubanga avaayo mu ggwanga erya America mu kibuga Seattle ngakakasanga omukulu JACOBO OULANYAH basobodde okubanga avaamu bulamu bwensi asobodde okubanga afa ng'ennaku z'omwezi amakumi abiri omwezi ogwokusatu ababadde abulayo ennaku ntono nnyo abadde abulayo ennaku satu zokka zokka okubanga atuka ku lunaku lwe yazaalibwako jukamu yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi abiri mu satu omwezi ogwokusatu so abadde abulayo ennaku satu zokka zokka okubanga oboolyawo atuka ku lunaku lwe lw'amazaalibwa. So omusajja gwayita JACOBO OULANYAH afiride mu ggwanga n'abanafu ba America mu kibuga kya Washington mu kitundu kibaita Seattle gy'asobodde okubanga afiira akawungeezi kona ku bwaliyo asobola okubanga asoma era abadde musajja muyivu abadde lawyer abadde musajja munabyanfuna nnyo abadde musajja omulimi era ng'oboolyawo abadde musajja muyivu nnyo asomerako wali ku University Makerere gy'asobola okubanga afuna Bachelors of Arts era e Makerere n'abanga afuna Bachelors of Law Law Development wali ku Law Development Center Makerere n'asobola okubanga afunayo Diploma in Legal Practice so abadde munnamateeka era politician omukulu gwe bayita JACOBO OULANYAH. Twatugenzako ko mu byensoma bye yasobola okubanga azaalibwa ali mu kitundu ky'Eddiguru mu Gulu District era aina jasoro okubanga atandikira ebyonso okusoma bye bali ku St Joseph's College Laibi jasoro okubanga atandika Dr Apollo Dr Obote College naye jasoro okubanga asomerayo Akololo Secondary School naye jasoro okubanga asomerayo O level jasoro okubanga obolyawo era amaliana A level mu mwaka gwa 1988 then jasoro okubanga ikata ku Makerere University era eno naye jasoro okubanga ayogera amaliana ebintu bingi nnyo nagenda ko ko wali East African Community eno so okubanga nayasomera ebyobulimi nasobola okubanga ya graduatinga mu mwaka gwa 1999 mugumu mu Bachelors of Arts era eyo mu university eyo ya East African Community then nasobola okubanga obolyawo yagenda koko ne Makerere nasobola okubanga graduatinga ne Bachelors of Law degree yasobola okubanga agifunira Makerere era nasobola okubanga obolyawo akolako nga speaker weno university oba good president wa university ya Makerere mu mwaka gwa 1995 omukulu gwaita JACOBO OULANYAH. JACOBO OULANYAH obolyawo yasobola okubanga ayingira ebyobufuzi nga etalika ali mu kibiina kya UPC yasobola okubanga ta Uganda People's Congress yasobola okubanga obolyawo agibeeramuko ng'ali mu gavumenti eyo nasobola okubanga yegatta ku Lord's Resistance Army eyo mu 2006 nasobola okubanga yajja nga yasobola okubanga yesimbawo nga yasobola okubanga yesimbawo kuba MP nga kandidati wa UPC naye yasobola okubanga obolya yasobola okubanga akalulwako kaamukuba nasobola okubanga yava ku kibiina ekyo kya UPC naba nga yegatta ku kibiina ekyo ekya National Resistance Movement kya NRM 2008 nasobola okubanga yawangula ekya chairman of the commission of inquiry into the controversy musabu mukatale akakiseka so yoyo mukuru kubaita JACOBO OULANYAH so okubanga ajja
abadaze kuba speaker nga asikira omukyala gwaita right honorable Rebecca Kadaga era obajjukira akalulu kaliko emberanya y'amaanyi kyasobola okubanga oboli awo yawangula Rebecca Kadaga nabanga yasulibwa naye nga abadde deputy speaker okumala emyaka gibadde 10 mirambirira ngaabadde amyuka omukulu oba omukyala gwaita Rebecca alitwala Kadaga so yoyo omukulu gwaita JACOBO OULANYAH lunaku lwaliro asobodde okubanga oboli asa omukago ogw'enkomerero wali mu kibuga kya Seattle mu ggwanga lya America so tusaba omwoyo gwe omukama Katonda abenga agulamuza kitisa ebyamusobako byonna omukama Katonda abenga abimusonyiwa tutagenda maso n'okubanga tukutusaka enteekateeka zonna wazigenda okupanga zitambula diwa agenda okubanga akomezebwa wana Uganda kuoteeka n'enteekateeka y'okuziika tujja kuba tujikutusaka wano ku IBS TV mbeba zamwe n'abatukubirira abasubscribe nga balikinga bagamukola kyamaanyi mubere bulungi mwiraba.